Poliisi e Mityana ekubye omukka ogubalagala mu bakulembeze ba disitulikiti y'e Mityana n'abantu ababadde bakungaanye okukuza olunaku lw'abakya. Poliisi ekedde kuzingako ekifo ky'ebekino ekisangibwa mu ssaza ly'e Busujju ewabadde wategekeddwa emikolo gino. So why shouldn't I be here? Today for today you're not. Why not? Why not? I've already said. Can you give me the reason why? You're not yet questioning me. I am there to question but you. I've told you. If you occupy a public office, I have a right to ask. I have a right to ask. You occupy a public office. And I'm asking. Abakulembeze okubadde omubaka omukyala owa disitulikiti eyo Joyce Baagala ssaako omubaka w'e Busujju David Kaalwanga ne ssentebe wa disitulikiti Patrick Mugisha batuukidde mu misanvu gya poliisi ebalemesezza okukuba olukungaana lw'abakyala bwe bategeezezza nga weefunye ebiragiro okuyimiriza ensisinkano eno. Today for today you're not. Why not? Why not? I've already said. Can you give me the reason why? You're not yet questioning me. I am there to question but you. I've told you. Abantu abasoba mu bataano be bakwatiddwa ne baggalirwa oluvannyuma lw'akavuvungano akabaddewo.